Noolwekyo omuntu yenna omuvuzi w'ekidduka, oba oli wa boda boda, oba oli wa mmotoka, bw'oba ovuga emmotoka waliwo kye tuyita distance indicator, okulaga akabonero ng'ogenda kuweta oba ogenda kusitoopinga. Olina okuwoninga munno akuva emabega, oba gy'ali oba taliiyo, kiri compulsory, kya tteeka. N'oba tolina gw'olabayo, teekamu indicator eyo. Gw'oyinza okuba nga tomulabye oluusi ng'akuli side. Kati kirungi nnyo oteekemu, oleme gamba mbu sirina gwe ndabayo. Kuli wano, ebyo tubibasomesa mu lukwago MS Driving School. Okulaba nga obeera weeteekerateekera ekintu buli kaseera. Sigamba nti mulaba oba simulaba. Teekamu indicator nga osinziira ku sipiidi z'ovuga. Indicator oba akabonero ako aka distance indicator kabeera ku kyati, ku makubo oyinza obutakasangako. Y'ensonga lwaki njagala owandiika ekintu ekyo kikuyingire mu mutwe. Tojja kukasanga ku kkubo, ku kyati kabeerako, era nga tubasomesa mukamanye, naye ng'ate ku kkubo tekalina we kabeera, kubanga kalimu amagezi amazaale okwetegeerera kye tuba tukusomesezza. So bw'onooba ovuga emmotoka, tebajja kumanya sipiidi mmeka z'onooba ovuga, y'ensonga lwaki tebakateekawo. Noolwekyo akabonero ako kabeeramu obusaze. Kali kabonero kamu naye nga kalimu obubonero busatu. Bubonero busatu mu kamu. Naye waliwo sayidi obusookerwako ddala mulimu obusaze nga busatu. Deni akaddirira kalimu obusaze bubiri. Deni akasembayo kalimu akasaze kamu. Ekigendererwa kyakyo nti bw'oba odduka sipiidi nga nnyingi nnyo, katugeze nga sipiidi 10, teekamu indicator ng'ebulayo distance mpanvu ne w'olaga. Ekitegeeza ono akuli emabega akitegeereko mangu, ku lw'okubanga waliwo distance mpanvu nga yetukugambye, naye olwa sipiidi z'olimu 10 ekyo otuukawo bunambiro. Kitegeeza oyanguwako okutuukawo. Noolwekyo teekamu nga distance ekyali ki? Wala. Si kutuuka wali wennyini, olyoka oteekamu indicator. Awo ojja kuleeta akabenje. Era waliwo abantu abavuga emmotoka, katugambe bagenda Kampala. Ne beegoba okuva e Kayunga. Si kirungi kwegoba, era mu mateeka tekikkirizibwa, naye waliwo abalina omuzoogo. N'alaba nti nze oyo njagala kutambula naye, tampisa. Oba bikigwe bityo ne batambula bwe batyo, kiba kiba bumenyi bw'amateeka, naye nga bakikola mu bukyamu. Kati omuntu akoze ekintu ng'ekyo nga mutambudde naye muli oba babiri oba basatu, kiba kitegeeza nti gwe bw'onooba otuuse okwawukana, ye bw'onooba tomuwoninze kimala, tajja kumanya nti gwe okoma Nakifuma. Ajja kusigala ng'obwongo bwe bumulowoozesa nti mukyagendera ddala paka Mukalaji oba paka Kampala. Ekitegeeza sipiidi ze muliko oba muli mu 10, ajja kusigala ng'ali mu 10. Kati gwe oyina okwogeza emmotoka, era twabagamba nti emmotoka eyogerera ddala, naye ng'eyogera n'omuntu agitegeera oba omuntu agitegeera y'agyogeza. Kati oyina okwogeza emmotoka lwe lulimi lwayo olwa indicator, kati ng'olwo ze zimu ku lulimi lwayo. Teekamu indicator ekimala ng'obuzaayo space oba distance gy'olaga, okusinziira ku sipiidi ezo z'olimu nnyingi. Ono omuwe time okumanya nti ogenda kuyimirira, oba abadde atunudde sayidi, ajja kuzza amaaso asange nga indicator ekyakola ki? Ekyawoninga. Ku lw'okubanga owoninze ekimala, awo kyatteeka ajja kuriduzinga oba ajja kukendeeza ku sipiidi. Ate buli lw'olaba amataala amamyufu nga gaase, muganda wange kitegeere nti oli alinnyeemu asibye, naawe teeka oba olina okukola ki? Okusiba. Deni akabonero akaddirira ako kaba kakutegeeza oteekemu indicator ng'era wabulayo gaapu, naye tejja kuba nnene nnyo, ku lw'okubanga ezo sipiidi zijja kuba mediamu. Ezitawera 10 ziyinza okuba mu 7 oba ziyinza okuba mu 6. Kati awo ate tolekaayo distance oli ali mu 10 gy'akoze ki? Gy'aleseeyo. Gw'olekayo nga
si mpanvu nnyo naye ng'ate si nnyimpi nnyo ng'era owooninga ky'olaba nti owooninga ekimala omuntu asobole okwetegeka ekitegeeza ekuba kusiba abeere ng'asobodde okukola ki okusiba kitegedde then akabonero kaffe akasembayo akabeeramu akasaza akamu ke tugambye